okutandikira mu ssaza kya Ddonda abantu ba Ssabasajja Kabaka okuva masaza agenja ulo batandise okuwaayo amakula agamazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri eri akakiiko akali ku mulimu ogw'okukuŋŋaanya amakula ag'omutanda mu lubiri e Mmengo era ng'akakiiko kebazizza abantu mu masaza gonna abawaddeyo amakula mu kwetegekera amazaalibwa g'empologoma ng'eweza emyaka 6 olunaku lw'enkya. Muyunga Steven yomu kubali munteka teka ya makula. Eranga yenyini ntepe wakachika kebye njigiriza masaza gobu akabaka. Asabi abantu abachale eta makula. Okuchikololo alero okusobola okuteka teka obulungi. Okuva na lunakule gulo. Tuatandise okunga nyama kula. Nga 11 gulo kusande. Era twebaza abantu ba Ssabasajja bonna abaleesa amakula amangi bwegati atenga nakati olwaleero wetuli tulinza amakula era abantu bali mukuleeta amakula twebaza omukwano okwagala abantu ba Ssabasajja mwenna kwemulaze mukuleeta amakula gano tubasaba abakyasigaddeyo olwaleero olunaku lwonna wetuli mpaka saawa 12 tulinza amakula era mwebali nnyo kino kigenze mbyafaayo nti olwaleero nga nonda kutalu nabakuziba kumpi ekifo kijjudde amakula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebyongo bitadde ku mabbali Katikilo wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okubeera ekyokulabirako mu kulwanyisa lumiima mawu gwe COVID-19 mu Uganda nga beegemesa. Mwabadde ng'agemebwa ekirwadde ekya Corona bimuli bya Bulange e Mmengo. Katikilo awakanyizza endowooza egamba nti eddagala erigema Corona ligendereddwamu kumalawo baddugavu n'agamba nti bino byonna bya bulimba. Banna science bakoze eddagala erigema era nze akayiso ke kandeese wano olwaleero ndoza nammwe tukubiriza abantu baleme kutya kubagema empiso ne beba ya musujja gwa nsiri abantu bangi bagitya nange n'empiso ngitya eya bulijjo okuva edda nga ndi muto empiso ngitya naye buli ekitutiisa kitulemesa okukola ekitugasa abantu baleme kutya kubagema abantu abamu bagamba nti mu ddagala erigema abaalikoze baagala kutta baddugavu oba baagala kutugema kuzaala omanyi omuddugavu bw'atazaala baana 20 tatereera obungi bw'abakaddugala buyinza okuba butiisa abamawanga agaakula edda naye tebasobola kukola ddagala lya bulabe nga nabo balikozesa era akulimba nti balinayo ebibokisi by'eddagala lye bateeka ku mabbali nti lyerijja mu Afrika n'ebibokisi ebirala ebigenda mu Amerika ne Bulaaya oyo ye mulimba kungwa. Katikilo agambye nti okwegemesa lumiima mawuggwe kugendereddwamu kumalawo kufa okw'abantu enkuyanja okwetooloola ensi yonna. Obulwadde bwa ssennyiga Corona ono bwa bulabe nnyo eri omuntu butambulira mu mpewo era akawuka bwe kagwa ku mmeeza oba ku mpapula oba ku mubiri gw'omuntu oba ku ngoye ate omuntu omulala n'ajja n'akwata akawuka we kagudde ate awo ne yeekwata mu maaso oba mu nnyindo oba ku lulimi ku kamwa wano kumimwa olonaye nga kamukwata akawuka ka COVID-19 oli bw'aba nako kabeera nnyo mu malusu era bwe tuba twogera olulusulusu lwe tufulumya ate olusi nga tetululaba na kululaba naye buli lw'oba oyogera olulusulusu lufuluma olw'engeri akawuka kano gye kasaasaanamu kyebava batugamba bino okwewa amabanga okunaaba mu ngalo ne sabbuuni buli kaseera okukozesa akalagala k'omukibatu oba sanitizer okwambala obukookolo. Dr. Rose Mutumba nga yakulira eddwaliro ly'e Mmengo akubirizza bannansi okujjumbira okwegemesa Corona nga bwe guli ku ndwadde endala ez'obulabe. Tusanyuse nnyo nti tusobodde leero okujja wano ate okweyongera okuweereza Uganda n'Obuganda. Tumaze omwezi mulamba nga tugema. Kikulu nnyo abantu okwegemesa obulwadde buno busensonga mu nsi yonna. Era gavumenti yaffe nga bwe yatuwadde guidance nti nno tugenda twatandika okugema abasawo abasomesa n'abo abasusse mu myaka 5 kubanga abo be basingira ddala okuba ab'enkizo mu bulwadde buno. Era tukubiriza bannayuganda mwenna bafube okulaba nti bafuna okugemebwa kuno kikulu nnyo.
Minister w'ebyenjigiriza era nga yavunaanyizibwa ku nsonga za yafeesi ya Nnaabagereka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agambye nti okugemebwa kwa Katikkiro kabonera akoolekedde ddala nti COVID-19 waakugwa mu Uganda ng'atandikira mu Buganda omusingo okukuŋŋaanira abantu abangi okuva mu buli kanyomero k'ensi yonna. Ate mu ssaza Buddu ng'Obuganda bwonna buli mukeeterekererako okujaguza amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda ag'emyaka 66 ekereziya Katolika mu ssaza ly'e Masaka yozaayozezza Ssabasajja olw'ekirabo eky'obulamu Omukama Katonda kyamuwadde ne basaba Katonda ayongere okumukuuma. Mu bubaka obw'essaza ly'ekereziya Katolika ery'e Masaka obusomeddwa ow'ebyamawulire mu ssaza eryo, muzzukulu wa Namugera Kakeeto Reverend Father Ronald Mayanja, ekereziya Katolika yeebazizza Katonda olw'okukuuma Kabaka n'okukulaakulanya ennyo abantu be era n'esaba Katonda okumwongera obulamu obulungi n'okumuyisa mu bikujjuko byonna. Reverend Father Ronald Mayanja agambye nti ng'essaza ly'ekereziya Katolika ery'e Masaka bongera okumusabira Katonda muwangaaze era amusoboze se okukuma okuwanirira n'okutembeeta abantu be n'Obuganda bwonna okutwalira awamu. Nkuyozaayoza ate ne neebaza Katonda akukuumye n'akutuusa ku myaka 66 nyongera okusabira ne nkwagaliza okuyita mu mazaalibwa ago ag'omulundi guno obulungi. Newankubadde abantu bo bayisibwa bubi, batulugunyizibwa, battibwa, bawambibwa, naye era Omukama oyo gwe twakuzizza olunaku olw'eggulo nga eyeyoleka ensi nga bw'ali ow'ekisa, nkimanyi bulungi nti embeera eno ajja kujikwatako ajikakkanye. Fenga abe saza lye Masaka tukuyozaayoza era ne tukwagaliza okuwangaala, okwongera okukumaakuma n'okutembeeta Obuganda bwonna. Ate mu ssaza Mawogola, essaza eryo erikulemberwa omwami wa Kabaka Muteesa Ssaalongo Muhammad Sserwadda, abaayo nabo bayozaayozezza omutanda olw'okutuuka ku mazaalibwa ge era basabye Mukama Katonda ayongere okumukuuma asobole okugenda mu maaso n'enkulaakulana gy'atuusizza ku bantu be. Ku lwange ne bannamawogola bonna twebaza Mukama Katonda okubeera ng'asobozesezza Ssabasajja Kabaka okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 66. Ne tumwebaza ebirungi by'akoledde Obuganda n'okusingira ddala Mawogola gye ndi nga Muteesa okubanga ebyobulamu ebyenjigiriza byonna bitambula bulungi n'okubeera nga ye musaale naddala ku byobulamu naddala akaladde kano akamukenenya asobodde okubeera nga olutalo lugenda mu maaso n'okubeera nga lutuula obulwadde ku nfeete. Era nitusaba Mukama Katonda okubeera nga amwongera obulamu bungi amwe emyaka bufukunya egiringa obugulu bw'eggongolo asobole okubeera nga atambuza Obuganda buno era asobole okubeera nga amuwa amagezi agamutebusa abalabe. Ssabasajja Kabaka awangaale. Okuddayo mu ssaza Buddu ng'Obuganda buli mukeeterekerera akamazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka aganaabaawo olunaku olw'enkya, abatuuze n'abakulembeze mu ggombola ya Mutuba ebiri Bukulula mu ssaza eryo basazeewo basimbe emitinga ekijjukizo ky'amazaalibwa ga Beene. Nsubuga Patrick avunaanyizibwa ku byamawulire n'okukunga abantu mu ggombolola eyo ategeezezza nti akageri mu lubiri gye wagenda okubaayo abantu abatono olw'embeera kaakano eriwo mu nsi bonge ggombola bagenda kukuŋŋaanira ku mbuga eggombolola olunaku olw'enkya basimbe emiti ku mbuga eyo n'asaba bannabukula bonna okusimba emiti mu maka gaabwe. Toka byonna tuyozaayoza Ssabasajja Kabaka olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'66. Twebaza Katonda olw'obulamu bw'amuwadde naye nga bwe tutasobodde ffenna gye lubiri Mmengo ffenga bannabukulula tusigenda kusimba emiti egy'ekijjukizo ku ggombolola bwe nkwongera abakulembeze bannaffe ffenna abalina alina obusobozi saa 9 nga tumaze okulaba emikolo egigenda okubeera mu lubiri tusisinkane ku ggombolola tusimbe emiti egy'ekijjukizo kya Ssabasajja Kabaka. Ono we nkungira ne bannabukulula mwenna wamu ne bannabuddu buli alina obusobozi alina omuti si ensonga oba gwakibala oba si gwakibala ne simbayo omuti ogw'ekijjukizo gwe tunajjukirako okuba amazaalibwa gano gabaddemu okusomozebwa kw'amaanyi okw'endwadde embeera ensi gy'erimu tujjukireko nga Ssabasajja bw'ali nti Ssabasajja Kabaka tuba tukuza amazaalibwa tigayita buyisi ne tubaako ekyo ekyenkizo kye tukola.
Ate musaza kabula abavubuka nabo musaza eryo bayozayozeza Ssabasajja Kabaka Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'omulundi guno. Akulira ekitongole ky'abavubuka musaza kabula Ssenyondo Richard yeeyamye okukunga abavubuka musaza batambulire ku mulamwa oguzze gubaweebwa Ssabasajja Kabaka okulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde obwa mukenenya. Yozayoza basse olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 6 ag'obuto twebaza Ssabasajja omulembe guno ogwa abavubuka n'atukubiriza okwongera okulwanyisa akalwadde ka mukenenya n'atuwa n'omulamwa ogw'omwaka guno atujaguza amazaalibwa ge abavubuka tubeere abasaale mu kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya era nga abavubuka beekabula tukakasa nga ekyo omulamwa gwatuweza tugenda kutambulirako era twatandise n'okukola ebyoto okwabadde okuisomesebwa n'okuyigirizibwa okulwanyisaamu obulwadde bwa mukenenya naddala nnyo mu kitundu kyaffe kino ekyanja ntondo bakabula ekimu ku bitundu ebisingamu okubeera n'obulwadde bwa mukenenya mu disitulikiti naddala disitulikiti za Buganda twala Buganda maaso. Amyuka omwami wa Kabaka w'essaza Kabula Joseph Mukasa Mutyaba asabye abavubuka beefumiitirize ennyo ku bubaka bwa beene bwazze abawa mu kulwanyisa akawuka. Twali tulina abavubuka nga tugamba nti abavubuka abeebukulembeza abenkya naye Ssabasajja Kabaka yasiima omulembe guno n'akukwasa abavubuka ate abavubuka ku mulundi guno Ssabasajja yasiimye n'abakubiriza mwenna muba omumuli ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya twekunga abavubuka b'essaza lye Kabula mwenna olw'ekyokulabirako nga Ssabavubuka w'essaza bwaliyo bwakola omulimu guno ogw'okubakunga mwenna muba omumuli ogw'okulengeramu abasajja n'abavubuka abalenzi ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya abavubuka mbakubiriza mwenna omulembe guno Ssabasajja Kabaka yakukwasa abavubuka ate mu budde buno era Ssabasajja yasiimye n'abaweereza omulamu ogwo tugutambulireko naddala okukuza ekijaguzo kye ky'amazaalibwa za myaka 6. Okuddayo mu ssaza Buddu omwami wa Kabaka w'essaza eryo Pookino Jude Muleke asabye abaami n'abantu ba Kabaka bonna nti nga tujaguza amazaalibwa g'omutanda buli omu abeeko ky'akolawo ng'ekijjukizo naddala ekyekuusa ku bubaka empologoma bwe zeeragira abantu buli mwaka. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior alina ebikira ku bino. Pookino Jude Muleke bino yabitise mu myuka we mwali Mukato Abdalla akawungeezi k'eggulo bwe yabadde yeetabye mu kusaba okwagasa amadiini gonna ng'abantu b'empologoma ab'eggombolola Musaale Butenga basabira Kabaka waabwe wamu n'Obuganda bonna. Yategeezezza nti wadde wakyaliwo okusoomoozebwa olw'ekirwadde kya COVID-19 ekitakkiriza abantu bangi kuŋŋaanira mu kifo kimu naye abantu tebalina kwekubagiza era abo abatagenda kusobola kutuuka mu lubiri ewategekeddwa emikolo emikulu egy'amazaalibwa g'empologoma egy'omwaka guno balina kusigalayo mu bitundu byabwe nga basomesa obubaka bwa nnyinimu gamba nga okwongera okusomesa abantu okwerinda n'okwewala endwadde enkambwe wamu n'okukuuma n'okuzzaawo obutonde bw'ensi nga nnyinimu Ssabasajja Kabaka bwazze alagira. Twagala okusiima Mukama waffe Ssabasajja Kabaka olw'enteekateeka eyo yonna yonna eyagaliza abantu okubeera nga tuli balamu bulungi. Entakira tujja kusigala nga tumusabira okuteeka mu nkola nga tusimba emiti ng'ebijjukizo olw'okubiriri lugenda okubeera nga tujaguza mwaka 6 ngenda kusa omwezi 13 abatasobodde kubeera nga mutuuka mu mazaalibwa gali twagala okubakubiriza nti atiziti mubeerewo nga muteekawo obubonero obulaga nti mujaguliza wamu ne baffe nga musimba emiti olw'okuuma obutonde bw'ensi nga Mukama waffe Ssabasajja Kabaka bw'azaatukubiriza. Musaale nga yatwala eggombolola Butenga Nyanzi Joseph n'omumyuka we Nyombi Joseph bo beeyanzizza Kabaka olw'okusiimanga buli mazaalibwa ge n'atunuulira nnyo ekyo eky'okukuuma abantu be nga balamu. Bwe batyo n'abavubuka mu ggombolola eno eya Musaale Butenga nabo boozaayozezza beene okutuuka ku mazaalibwa ge. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo abamu ku bannannyini makolero agakutta omuliro olwaleero mu bitundu by'e Kawaala balaajanidde poliisi ekola okunoonyereza ku kivuddeko omuliro guno ogusaanyizzaawo emmaali yaabwe tekubanga wandibanga waliwo ow'ettima abakoze ekigambo. Kigambibwa nti omuliro gutandikidde mu kkolero ery'emifaliso erisangibwa mu kitundu kino erigambibwa nti libaddeko enkaayana ng'abatuuze batebeereza nti enkaayana zino zandibanga ze zivuddeko obuzibu. Bisobolwa Adamu nyini bajiro eribadde libalirirwamu ensimbi ezikunukiriza mu bukadde olukaaga agambye nti baagala wabeewo okunoonyereza okw'amangu ku muliro guno tekubanga emmaali yaabwe yandibanga eyokedda bwokebwa mu bugenderevu. Ono ategeeza CBS nti abadde yakwasibwa omulimu gw'okukola ebibajje nga bitwalibwa mu kkooti eyekkotidde olwaleero naye byonna bisaanyeewo mu muliro guno.
Emitwele vikuwa ibadde bigenda kutido chief magistrate court. Tuwade tugiri novaitinga, atenga tuino kola mfanicha. Atifanicha ibadde wede yonna. Era mbadde, duwairu mbadde mkoze appointment na mukama wange. Kuvanti ngenda kumu notify inga gati fanicha sazi tugenda kola chi. Kumudiliva inga. Nemodo kanabadde njiise nga weri wana. Nga sigade just kukulodinga tutuwale. Wade mmilioni kumpi inga nkaga. Yes, fanicha ye koyo wa koti. Nemu mbadde mwevi ntevila la workshop. Ange mbao ya songa soro mbuoji manya wera mdoa shutters, doa frames, wall units nevila la. Echidako nino gena mbanku luka atusambula na maloni mba notify inge. Then ngende ku high court bakama banga bampo mulimo guna mba nye nyole kizu chemba dena cho. Abamu kubakozi mubifo bine vikuto mulire kawala baga ambandika kano baso bedwe choku zako mkasera kano. So mulire jokufude kufude mabega kufaktore ya mifalis nete tumanyi wakufide kuchi gogu dikide muspidi ya mwinte vide mwini machine zibali tukosa zona mkugajia mwini zona ziide mbao ziide enziji ziide emiti gitumatu sala mune mbao emiti jide ekalitus sala mubuliti na jide kiki ulichitu wa machine chukose sebo wano mkugajia chona chona chide na wazabamu wadi wapangi samu na wintu ya vide male jide kusikompresa bintu vinje bide nga mubila ba wano tizenaba nana wakozi wengkuli na simani katichiche tugenda kuza kuwanga wano wadu tuja sendi. Omuliro guno gujjidde mu kiseera nga n'ebintu ebirala bya buwumbi na buwumbi nabyo byakasaanyizibwawo omuliro gwakutte mu kitundu kya industrial area mu Kampala ku lwokutaano olwa sabbiiti gye tukubye amabega. Musaza Busiro omuwendo gw'abantu abatawaanyizibwa ekirwadde eky'omutima gweraliikiriza abasawo ku ddwaliro ekisubi mu lusiisiro olwategekeddwa eddwaliro lino okwekebejja n'okujjanjaba ekirwadde eky'omutima. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikirawo. Eddwaliro ly'ekisubi lye limu ku malwaliro g'obwannannyini agali ku luguudo lw'Entebbe agajjanjaba abantu ebirwadde eby'enjawulo nga n'ekyomutima kwekitwalidde. Ejjanjabiro ly'emitima lyatandikibwawo emyaka ebiri egiyise kyokka omuwendo gw'abantu abatawanyizibwa ebirwadde awamu n'obubonero obwekuusa ku birwadde by'omutima bweyongera buli lukya. Ab'eddwaliro lino kwe kusalawo okutegeka olusiisira lw'ebyobulamu olukwata ku kirwadde ky'omutima nga Dr. Robert Asaba bw'atunnyonnyodde. Twatandikawo sente eno ejjanjaba abantu abalina endwadde z'omutima nga sente eno twagikola nti tusobola okujjanjaba endwadde zino okuva ku kukebera obulwadde n'okujjanjaba ng'era tulina ne betulongoosa endwadde z'emitima nga tukozesa kye tuyita cath lab oba okulongoosa nga omutetumukoze ki tetumusaze. Dr. Robert Asaba mungeri ye mwategezeza nti ne wankubadde nga olusiisira luno lwakukomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno waliwo enteekateeka gye bakoledde abantu abo abanaaba bazuuliddwamu ekirwadde ky'omutima kubeekendezeddwa okusinziira ku bisale by'eddwaliro lino ery'obwannannyini. Okutwalize wamu programu yaffe tubadde twagala okukola ku bantu at least 25 oba 30 buli lunaku nga ebisale twabisaze bulijjo tukebera ebintu bino ku 25,000 naye nga mu mwezi guno tugenda kuba tucharging 15,000. Omuntu n'asobola okufuna heart check n'avaawo ng'ategedde oba omutima gwe mulamu oba nedda nga mu nnaku eziddako paka mwezi we gunaggwako tujja kubanga kino kye tuliko. Mu wiiki esembayo tuyina ttiimu egenda okuva mu India ng'ejja kutuyambako nga tukola ku cases ezeetaaga okulongoosa okulaba nti ne ttiimu yaffe eyongera okubeera ne skills okusinga we bali kati. Kyali Musaza Busiro ensimbi obukadde 15 minisito wa Kanyigo k'eruwero ze yawa abavubuka mu muluka gwe Kanziro mu ggombolola y'e Namayumba zitabudde bannakibiina ky'NRM era abamu poliisi bakutte n'ebaggalira. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa kansala w'abavubuka ku ggombolola y'e Namayumba Godfrey Kayondo okusalawo nti okukozesa ensimbi zino nga ye bw'alaba nga tasoose kwebuuza ku bavubuka nga kino kyaleetedde abavubuka okwecwacwana ne basalawo okwekubira enduulu ku poliisi nga bagamba nti ensimbi zaali zaabwe naye omuntu omu n'asalawo azeekomye.
akachiko akalondebwa abantu abakulu akatalondebwa bavubuka nekakola okujayo sente wezatu katebabu za kubavubuka ne watulanga akachiko ne babako ebintu bibasalawo bavubuka ne babigana kubanga omubaka mukusubiza sente yagamba bavubuka bakole ekibiina nakiwa erinnya nakigamba mukirondera akachiko emumala njaba terako sente zammwe muziteke mu bibiina byammwe ebyenjawulo mu gurupusi zammwe ezabavubuka kati abakulu olwatu de bone bat ne batesa be bateseza olabiguza bavubuka bavubuka ne babigana ne basalawo bagende maaso nabyo naffe ne tusalawo nga bavubuka twekubira omulanga kugombolola CDO ne tumunyonnyolamu CDO n'ayita chairman era si chairman w'akakiikako ne bamuyita ne bamubuuza sente gye ziri n'atandika okunyonnyola ebintu ebitakwatagana. Okusinziira ku omu ku bayambi ba minisita wa Kanyigo k'eLuweero Dennis Galabuzi Sozi ng'omuyambi ye Vincent Luyimbazi minisita yawa abantu ssente okwekulaakulanya naye ekyannaku nti ate be baazikwasa baazezza yagabanga ssente mu bantu nga ziribwa abantu abatono ye minisita yakola ogugwe okusitwa abantu nekuba ye ogugwe agukola abantu ne bamulyamu olwo kati gwe lutalo tulimu nti tereeze wansi poliisi gyetuyambye kubanga twatuuse jjo ng'abavubuka be bakutte bagamba nti sente tebazirina ziri ku akawunti ne batusaasaanya nga sente zaaga nti teziriiwo naye poliisi nebateeka munda essaawa zo etuukidde wano omuwandiisi w'abavubuka kansala naye bagenze n'abasirikale abakawe najo miliyoni nnya nga ddala lwa teziriwo ziri ku akawunti olukiiko lw'ekyalo olwa Bowa nabo badde batugamba nti zaggwa naye bagenze ne bazikimanya naye zikomye miliyoni ttaano kati zeziriwo ku miliyoni omunaana kati luwaana essatu zino endala bwe bazireeta era zeetaaga okuva wano nga tumaze okumanya essatu bazireeta ddi kubanga baatugamba baazigulamu tenti nga twaliisali poliisi adeega bavugeyo enkya ne bana abasibe bavuge baagula tenti ate nga nebo baabigula nga bo nga tebalina minati zirakakasa nti abuka baasaba ekyo. Musaza Buwekulo mbaka wa president ya tule mubende Mary Nyakwera Baguma alangiride chikwe kweto kubakolera mu ntobazi bagambye nti baviriddeko embeera y'obudde okukyuka kyuka ennyo mu kitundu ekyo. Nyakwera Mary Baguma ategezeza nti omuze guno ogw'abantu okwonoona entobazi gukyasenye mubende era nga entobazi nyingi zisanyeewo. RDC Nyakwera agaseko nti bagenda kukola ebikwe kweto okwetoloola district yonna n'ategeeza nti muze guno gusinze mugombola ye Kasambya Kiyuni wa munendala ya Burundi because they are the sources of this water. Minus them we shall not get this water. So I want to urge everybody in Kasambia or everybody in the district to make sure that these swamps are protected because of course they are God given. These are great assets to us.